weewaawo mu kubanjibwa empewo ffenna abaliko lubaale empewo ziba zitubanja zitulaga nnyo obubonero obw'enjawulo ne tutabumanya ne muvaamu okusika omuguwa mu kusika omuguwa ne muvaamu okulwanagana ffembiriri gwe omuntu n'empewo ekiva mu kulwanagana ng'ogaanye oba ng'ogaanye okuwulira kwe kutandika okuwanga obubonero obukulaga nti ŋŋenda kutta bubonero ki kwe kulootanga ng'ogwa mu kinnya ekinnya eba ntaana naye n'oloota nga tokiguddeemu oba n'okigwamu n'okivaamu okukulabulwa kwe kulootanga nga bakusala obulago oba ng'oli akutta akambe akusala obulago kuba kukulaga nti ŋŋenda kukuggyako omutwe kwe kulootanga nga bakufumita effumu oba ng'olaba omusajja waliwo omusajja gulwanagana naye n'omufumita effumu oba oli n'akufumita effumu obona bonna bubonero kwe kulootanga abantu nga bafiiridde mu akisidenti kaba kabonero akakulaga nti mu ntambula zo sinakindi wandifiira mu kabenje kwe kulootanga nga baziika okuziika baba bategeeza ggwe n'olwekyo abantu abaliko empewo waliwo obubonero bungi nnyo bwe tutamanya era abantu abasinga abaliko empewo abamu tebeefiira abamu bafa ebintu eby'enjawulo naye nga tebabifuddeeko nga tebabitutte nga kikulu kati twagala tuwulire obubaka bw'omukyalo ono tubuwulire naffe tuggyemu ekikulu eky'amakulu weewaawo naloota nga tuli mukuba ne muganda wange tuddayo waka ewa muzeeyi bwe twatuuka mu kkubo tutuuka waka ne tusanga abasajja baali babiri nga bali mu mmotoka nga bayimbi ne batuyita era nesigala mu mmotoka nabo muganda wange n'agenda ewaka kakati omukyalo n'agamba nti yaloota nga babayise ewaka oba kanziremu mbuwulirize bulungi naloota nga tuli mukuba ne muganda wange tuddayo waka ewa muzeeyi bwe twatuuka mu kkubo tutuuka waka ne tusanga abasajja baali babiri nga bali mu mmotoka nga bayimbi ne batuyita era nesigala mu mmotoka nabo muganda wange n'agenda ewaka. Kakati omukyalo n'agamba nti baali batambula ne muganda we nga baddayo waka ewa muzeeyi ne basanga abayimbi mu kkubo naye ono n'alemera mu mmotoka gye baalimu taata we n'agimuggyamu n'obusungu kyeki omukyalo ono kati mulamu era ye yagala era akola omukyalo ono bamubanja ki omukyalo ono bamubanja okudda ewaka basamirire lubaale bali mu mmotoka ne muganda we badda waka ewa kitaawe kyokka be basanze mu kkubo nga bayimbi babanja okuggyayo ekitundutundu kya lubaale oba okujja lubaale ebweru kubanga edda okujja lubaale ebweru baayitanga mu kitundu kya kuyimba n'eŋŋoma lubaale n'ajja ku mitwe n'alamula kati akatundutundu k'ono okulemera mu mmotoka kitaawe n'ajja n'amusikayo n'obukambwe kye kitundutundu eky'obusungu kubanga omukyalo ono yaliko lubaale ye mmotoka era yetulaga lubaale era emmotoka kabonero ka lubaale kati omukyalo ono agiremeddemu so nga bali bo batuuse mu kyalo kati bali mu kaseera ka kuyita bajjajjaabwe lubaale agamba kye kiseera okutujja ebweru kyokka ono omwana emmotoka agiremeza mu kkubo okugiremeza mu kkubo emmotoka etuddemu ono mwana ono omukyalo ono omuwala etuddemu ono muwala naye omuwala ono agaanye okutwala emmotoka ewaka atambudde n'ensi amaaya nansi kati katuwulire ekyazzeeko kati nga muganda wange kimutudde waka kulaba oba abantu bamaze okujja be baali bagenda okuyimbira kati we yatuuka waka muzeeyi n'anyiigula okuba nze sijjiddeeko najja nannona mu mmotoka nansika emisinde n'antwala ewaka ng'alina obusungu lwaki nze nsigadde no mmotoka n'abo abasajja. Kaakati mu katuntundu ako mwenna ne woba mwana muto era okawulira kati muganda we yatuuka ewaka okulaba emikolo nga bwe gitambula abayimbi muzeeyi n'anyiiga nnyo olw'okuba gwe mukazi gwe tojjiddeeko n'awulira obusungu n'akusika mu mmotoka n'akutwala ewaka ku kifuba kakati kyeki omukyalo n'alina tsunami z'agenda okufuna mu bulamu bwe naddala mu by'emirimu omukyalo n'agenda kubonaabona omukyalo ono sinakindi okusikibwa mu mmotoka kabonero kabi kubanga emmotoka mw'otudde emmotoka eyambadde ggwe
okwo kuba kujjamu bwesige, okwo kuba kujjako buyinza, kuba kutikkulako buyinza. Katweyongere tuwulirize. Kati mzee we yeetolamu ng'onagamba agenza okuleeta omuggo okukuba abaana okutukuba oba okutuyombesa ne wajja omukyala ng'ayambadde ekiteeteeyi kyange kyennyini kya red kimpi najja n'akambe ne tutandika olwanagana naye ng'ayagala kunsala kambe mu kyenyi wakati. Bwe nalwanagana naye ennyo mu nju ne musinza amaanyi ne nkwata akambe ako ne musala omusuwa ku bulago. Aha, kakati mukazi gwe era nkusaasidde. First bakuyita mu kyalo ogaanye, babayita mu kyalo mujjeyo ensonga zammwe, mutereze ensonga zammwe, ogaanye. Kyokka mu kyalo bo bamaze okwetegeka, siri ku bantu ndi ku myoyo, emyoyo gyetegeka dda n'obudde buli mu kuyitako, emyaka gikuyitako, zeeyo oli mu basajja oyendeguza ng'embwa. Obudde buyise, kyekiseera emmotoka ogiremeza mu kkubo. Okugiremeza mu kkubo kwe kugiremeza ebweru. Ogaanye okuva mu mmotoka okugenda Musamire, ogaanye okusalawo mugende Musamire. Kakati taatawo yaani? Taatawo si ono gw'omanyi omulamu, taatawo oyo Kabaka Bulamu. Kati mu mmotoka kakusikambule mu busikambuzi, era bwakusikambuddemu n'akuzza ewaka, okudda ewaka osanzeyo omukazi nga mufaanana mu nnyambala, ogwo muzimu. Omuzimu ogwo first olwaleero mwana gwe gukubanja ekibbo n'olubugo n'akambe. Akambe kye kyokulwanyisa ky'omukyala, era mwezobye n'omukyala n'akwata akambe n'ayagala kakusale mu kyenyi akutule omusiwa. N'olwana n'okamuggyako n'omusala omusiwa gw'oku bulago. Kyeki? Ge mafa g'omuntu aliko empewo. Yenfa y'omuntu aliko olubaale. Ye muntu aliko olubaale okulwala endwadde ez'enjawulo ne bakutwala emulago olumbe tebalulaba, ne bakutwalawo olumbe tebalulaba, ne bakutwalako ew'omusawo olabika ddogo. Biki ekivaamu munnange? Olumbe olwassa omugenzi terwategeerekese, baleka bamuloze, alabika neiba, alabika biki, teyeefiiridde, ebintu eby'enjawulo. Ke kambe akakubanjibwa era ke kali kutta. Omuzimu bwe gulinyiiga, owulidde ekintu kya bulabe mwe guyitidde, kusala musiwa gwa mukyenyi, kusala musiwa gwa ku bulago. Bannange, abantu abasinga bafa ebintu eby'enjawulo naye nga tebabifuddeeko, tebafaayo. Bantu tebamanyi bya birooto, bantu balwala, abantu ne bafa embulaga, abantu ne bafa za akisidenti, bantu ne babasanga mu buliri nga bafiiriddemu. Nabula ennaku mutuufu owulira ng'ejjula okutta n'osanga omuntu n'omusanga nga mulamu, nga yeeyagala naye ng'aloota ndoota mbi, aloota ffa, atambulira mu ffa, buli waayita ffa. Oba abantu balekerawo okulinnya ebidduka, pikipiki biki, bantu balekerawo okugenda mu bifo eby'olukale, omuntu akubirayo ekikonde. Mawulira wano ekyagwa ku muze, yali aliko kabbala ne bamukuba bukubi ngumi, oba bamukuba mutwe wansi. Enfa bw'eti ekugwira obugwizi, buli wooli waliwo omutego, buli wooli waliwo omutego. Kati wulira omukazi ono byafuuka byampaka, yamanya ddandika olubaale, kusika muguwa, binyumiza ku mbozi ya ku mwenge, bagamba ndiko empewo nja zikola, kendabe, kangira nkola, kangira nkuŋŋaanya ssente. Kyokka z'empewo zigamba mu kyalo zeetegeka dda, zirinze bayimbi kuzijja bweru. Kyokka omukazi ono si byaliko, ali mukola, awoza jjojjuuzi, biki bannange, ssente tezikoma, ebyensi tebikoma. Bannange obulamu tebugulwa ssente, ebyensi tebikoma, n'abaana b'okolerera oli balekawo. Bannange wabula mutuufu. Era abantu bakyafa nnyo nga tebeetegese ate ebintu ebitaliimu. Naye nga ssente tezikoma, emirimu tegikoma, ebintu by'ensi tebikoma. Ensi tuliko nga kiwugo, tuligirekawo, twagisangawo era tujja givaamu. N'abatusooka okufuula leero tebakyakola, tebamanyi na bifa ku baana baabwe, babalekera bakuza bakungubazi. Tebamanyi abantu bangi bafudde ne baleka obwana obuto obuwere, abakulu. Abantu bafiira mu misomo egy'enjawulo, abamu baleka baana bato, abamu bavubuka, abamu bakulu, abamu bukyayonka, naye baafa ne bagivaako. Kakati naye nga bafudde ebintu ebitaliimu, bamusanze mu buliri ng'afudde. Waliwo okufa nga weetegese, waliwo okufa nga naawe okakasa nti nfudde. Eyo enfa eya bulijjo ng'omuntu onoga nti omuntu alina okufa, naye ate waliwo enfa ey'obulumi, n'olajanira ku kitanda, muliro gunjokya biki, oluusi n'ofa kikutuko, oluusi akisidenti. Enfa ey'obulumi
bintu ebyenjawulo bwebityo. Kati omukazi ono taata we asazeewo n'amugyamu mu mmotoka ku kifuba ng'agiremeddemu. Kyeki bagenda kujja mu byoliko ku kifuba, naye ekifuba kyekyo kyefumiitirizaako kifuba ki? Tufuna abantu nga tulina ne woomutandikira kifuba kyekyo bagenda kujjamu ku kifuba, n'ekifuba kyekyo anyiize nnyo nakujjamu ku kifuba najjayo emiggo bye bantu b'osanga ku bitanda nga bakibira olumbe tebalulaba, naye enjera mu basawo, lino ddogo balikwata terigwawo, lino ddogo, bintu ebyenjawulo ebifaanaganako bwe bityo. Kale banna abantu bakaabya. Kakati mu mbeera eyo mu butuufu omukyalo ono n'asanga omuntu we bambadde engoye ezifaanana, ogwo omuzimu ye jjajjaawo amwambadde gwanyiiga ne gukoowa, gumukooye, tegwagala kumanya, gubanjiza akambe gukooye. Ono wa mputtu, ate emputtu tetandikidde ku ye, etandikidde ku bali abaamusooka. Kati emputtu ekuze jjajja akooye, mukoowu yakoowa, olina kasasiro, kubanga bw'akutta akambe kakubanja mukalwanyisizza nayagala kutula omusiwa gw'omukyenyi. Kutula omusiwa gw'omukyenyi kufa, kuba omusiwa gw'omukyenyi musiwa mukulu nnyo ku bulamu bw'omuntu, kufa. Ne mulwana n'omuggyako akambe n'omusala omusiwa gw'oku bulago, kiroto kiri vice versa, n'omusala omusiwa gw'oku bulago. Banne annyonnyola ono naye ndowooza akoowa. Kale katukusabire gira onoonya ssente, kuba okufa tekulaga, embeera embi teraga, ebizibu tebiraga. Munnange ensozi tezisinkana nebba, abantu basinkana, tuli awo. Kale katuyongereyo n'obubaka bwo. Namusala omusiwa ku bulago n'anyiiga, n'akwata tata wange n'amukaliga waggulu ku waya, ne mwegayirira amute, n'aŋŋamba oba oyagala taata wo mujje ku waya waggulu gye mukalize, genda ku street emukono onywe enjaga. Kale nno be bantu b'osanga bagudde eddala obukulu, n'osanga omuntu ng'agudde eddala obukulu n'osanga nga yeeyambula bulijjo alina ensonyi ng'akasolo akataalira bweru alinga mbuzi. Kale ndowooza akakatulu ne bwe sikannyonnyola, yakaliga taata wo ku waya. Obwo busungu bwa muzimu, akambe mukakozesezza kusala musiwa gwa mukyenyi, kusala musiwa gwa mukulago, mulwanagana n'omuzimu. Omuzimu gwagala byagwa, malala gakututte, abalenzi ki, n'onyumirwa ebintu by'omu buliri kumaaniina. Kakati taata wo ne bamukaliga ne bamuteeka ku waya biki, kubanga kakati bannange, kakati omuzimu gugenda nti oba oyagala musonyiwe, genda ku kasasiro emukono otandika okunywa enjaga n'akakoola. Be bantu b'osanga bagudde eddala famire ne zigaggawala. Bw'oba oyagala mbasonyiwe, genda otandike okunywa enjaga n'akakoola ku kasasiro emukono. Wali omanyi nti omuntu bw'agwa eddalu mu kika n'atawona, ab'ekika babeera bulungi. Wali omanyi nti mu kika omuzaala omwana ayiika endusu, abasinga babeera bulungi, kubanga emyoyo gyonna giwummulira omwo. Oyo aba ssaddaaka ku lw'ekika kyonna. Era abantu abasinga bw'ogwa eddalu, abamanyi ku byama bakuleka n'ogenda otyo n'ensi basobole okuba obulungi. Abasinga obungi bwe baba n'ekyana ekisiru mu kika nga kiralu kiyiika endusu, ng'ebiso byayonooneka, nga kinnamagwengere, abantu abasinga bamanyi ebyama, abeera akiguliranga engoye, ebimotoka, ebyokuzanyisa biki nga bakireetera, babeera bakifaako, gy'emirembe gyabwe. Era owulidde olugero luno mu lubaale, ekyo kyama. Omukazi agambye oba oyagala kitaawe abeere bulungi, olina okugenda kasasiro n'onywa enjaga n'akakoola. Otegeeramu ki? Omukazi ono ku lw'ekika, kubanga yalemezaayo emmotoka. Omusango teguli ku baakika, ono yalemezaayo emmotoka, yalemedde mu mmotoka, mmotoka eze ne pakinga ku kkubo, ono n'agiremeramu naye nga bategeka mukolo, waliwo n'abayimbi bazze ewaka ewa taata we. Ono n'alemera mu mmotoka, ate ng'ono y'ensonga, ono yaliko ensonga. Simanyi oba ekikazi kino obubaka buno kinaabuddamu enfunda nga ttaano ne kibuwulira, kuba obubaka buno si bulungi wadde n'akamu, era butiisa era bubi. Okitegedde? Ono yalemedde mu mmotoka, ab'ekika tebagaanye, bo bakuŋŋaanye bazze, n'abayimbi bazze. Kyokka kino ekiwala kye kiremedde mu mmotoka, bakisiseyo obusisi ku mpaka, sitiru era ne kigaana. Kati bakigamba bwe bati, bw'oba ogaanye
kubanga ab'ekika kyo tebasobola kusamira nga tozze, empewo tesobola kuvaayo nga tozze. Bw'oba ogaanye fe okusonyiwa abantu babeere bulungi, gwe tulina okuwaayo kasasiro ogende gye banywera enjaga n'akakoola ketuwulirize. Oba oli akakoola bwentyo nenziruka nepita mu kizimbe, baali bakizimba, nenziruka wammanga ku nnyumba z'abapangisa ne mpaka muje munyambeko taata wange bamukalize ku waya waggulu, naye nga bonna abaliwo abafumba bali ku byabwe tebanfaako. Nenzirayo okwegayirira omukyala mukumusanga, namusanga nga bw'onagamba nandaga kala amannyo nga gagiritare nga galinga bw'onagamba amannyo ga siliva. Kaakati abantu abasinga obungi ensi bw'emala obbawangula n'afuna ebizibu, endwadde, obwana bumufuddeko biki, n'alyoka ajjukira okuddayo yeegayirire, n'alyoka ajjukira addeyo asamire, ffe tubafunyeeko. Agenza okuddayo ng'amannyo g'omukazi malala gaafuuka nga si yooli. Omukazi amugambye ogenda genda ku kkubo ku kasasiro onywa enjaga olye n'akakoola. Omuwala ono n'agaanira n'ayongera kudduka nze mpaka. Kati ndowooza byebyo byalimu mirimo, bufumbo biki, byebyo byalimu bimusingidde lubaale. Ayongedde kudduka nakkirira emmanga n'asanga abantu bamuyambe nga tebamufaako. Manyi kye kitegeeza nga tebamufaako kwe kutwala ku musawo nga towona. Kati oluvannyuma n'ajjukira addeyo yeegayirira omukazi. Katukaddemu emabega kubanga kannyumidde okufa obufi. Katukaddemu tukawulire. Wammanga ku nnyumba z'abapangisa ne mpaka muje munyambe mukalize genda kusitula omusuwa ku bulago. Namusala omusuwa ku kya red kimpi. Najja n'akambe ne tutandika olwanagana naye nga ayagala kunsala kambe mu kyenyi wakati. Bwe nalwanagana naye ennyo mu nju ne musinza amaanyi ne nkwata akambe ako ne musala omusuwa ku bulago. Bwe namusala omusuwa ku bulago n'anyiiga, n'akwata taata wange n'amukaliga waggulu ku waya. Ne mwegayirira amute n'aŋŋamba oba oyagala taata wo mujje ku waya waggulu gye mukalize, genda ku street Mukono onywe enjaga oba oli akakoola. Byampuna bisesa bya nnaku bambi mukazi wattu tebakundeteranga ng'oli mulalu. Kati alaba tebisoboka, ssebo n'abalalu baali bategeera kubanga osiimuka lumu ovaako lumu, ettala zivaako lumu. Kale katukusabire kasita naawe okitegedde. Bwentyo nenziruka nempita mu kizimbe, baali bakizimba, nenziruka wammanga ku nnyumba z'abapangisa ne mpaka muje munyambeko taata wange bamukalize ku waya waggulu, naye nga bonna abaliwo abafumba bali ku byabwe tebanfaako. Nenzirayo okwegayirira omukyala mukumusanga, namusanga nga bw'onagamba nandaga kala amannyo nga gagiritare nga galinga bw'onagamba amannyo ga silva nga bw'ogamba amannyo ge bataddeko obuuma nga gonna galinga ga silva. N'asinika bw'ati n'agandagana ŋŋamba oba oyagala taatawo mujje waggulu gye mukalize, genda ku street Mukono onywa enjaga oba oli akakoola. Kaakati bannyabo ne bassebo n'atategeera ndowooza ategedde. Omukazi ono alina ekiseera wagenda okutuukira nga takyayinayinza muyamba ng'omuzimu gwakivaamu. Mu budde buno nkugambye omuzimu gukkooye ne gukkoowa, oli kasasiro, oli mbwa, oli ki, simanyi oba oli ki oba oli ki mu bw'omuzimu ogwo gukutuddemu. Ozzeemu ogwokubiri, omuzimu ne gukugamba n'amannyo osanze gafuuse, nkugamba oba oyagala musonyiwe, genda ku street Mukono onywa enjaga onywa akakoola. Kyeki bakusindise mu kibonerezo kya ddalu, ate toliwona, toliddangulu, bakusindise mu kibonerezo kya ddalu. Asoose najja nga ayagala kutta keekambe n'omulwanyisa. Kati ndowooza gy'emirimu gy'oliko yeeyo gy'oli, wadduka n'omulwanyisa. Kaakati katulinde embeera enajja mu bulamu bwo, ffe katugirinde, ffe tugirinze nga nkuba. Naye sisuubira ye ali kuvumula. Eryo ly'eddalu erijja nga n'ekika kyo kimanyi, nga n'abantu bamanyi, nga naffe tumanyi, era gwe ne bakulendera ng'oli mulalu, sitawaana kulya ssente z'abantu bo. Ne bakuleeta ng'oli mulalu nga nawulira ku bubaka buno. Seeba aba mwana wa mwana akujjanjaba n'ali kujjamu eryo eddalu, oba ogenze kasasiro
abasinga obungi mumanyi nti abantu okugwa eddalu lireka baazaalibwa nalyo bantu bagwa ddalu bukulu naye baba baludde nga baluuta ebirooto ebyenjawulo nga tebabifaako. Kale ekitundutundu ekyo tukirabyemu Kabaka, tukirabyemu ekitundu ky'okutereza empewo, kuba buno obubaka bwonna gubadde mweso. Okusooka bamugambye ogaanye okutereza empewo, olemedde mu mmotoka, yalemera mu mmotoka nga bagenze waka n'abayimbi bazze, yalemera mu mmotoka. Kitundu kati kyalimu mu nsi, kati bw'akola ali mirimu bike bw'akolerera bwana bwe. Kati obwana bujja kulaba akasolo olunaku olumu ng'engoye oziggyemu, ndowooza okusekerera kwe kulisinga okwewaayo okusamira. Kaakati kale ekitundu ky'okusamira akigaanye. Ekyokubiri, agaanye okutegeera Kabaka ye taata amusise mu mmotoka n'aggyayo emiggo. Ekyokusatu, agaanye okutegeera omuzimu ogumuliko. Ekyokuna, agaanye okutegeera bamuyana, kati bamuyana bamusindise amusuule eddalu amuleke ku situliiti. Era eddalu lyono lijja kuba lya ku situliiti ng'akuŋŋaanya ebiveera, ebigoye, yeesibe ebigoye, akuŋŋaanye amawulu, akuŋŋaanye byonna. Bamugambye okusonyiwa ab'ekika kyo kubanga taata kye kitegeeza ekika kyo. Taata tumulabiramu Obwakabaka bulamu, taata tumulabiramu ekika kyo kuba ye muzadde. Okusonyiwa taata kwe kusonyiwa ab'ekika kyo, okubasonyiwa bo baleme kufaanana nga ggwe ng'olina kusuulibwa ddalu. Kale katweyongereyo. Naddamu n'aseka amanyonga naye gasiva. Kati mukudduka bwe nti ne mugamba kale ka ŋŋende nnyo enjaga, mba mpita bwe nti mu kizimbe nzikirira ŋŋende n'ensanga omukyala bamuyita Katono. Kakati ndowooza muwulidde. Omukyala n'addamu n'amusekera amannyo nga gafuuse ga Silver. Ono n'amugamba kale nzikiriza ka ŋŋende nnyo enjaga. Wulira amajaani. Oba oli akakoola. Naddamu n'aseka amanyonga naye gasiva. Kati mukudduka bwe nti ne mugamba kale ka ŋŋende nnyo enjaga, mba mpita bwe nti mu kizimbe nzikirira ŋŋende n'ensanga omukyala bamuyita Katono. N'aŋŋamba omanyi munyooma nnyo ebyewalula. N'ensisimuka naye nagenda osisimukanga nnyo nyogoga, ngiyo olutiko n'ebikudde ate nga n'empewo nnyingi. Bannange abawuliriza nammwe mutegeera newankubadde temumanyi bubaka mutegeera oba kati otegedde abantu abasinga abalala abali kasasiro be musanga ku bitanda naye ng'ekimba ekimukutte bakinoonya tebakiraba. Mutegedde abantu abasinga baffe ebintu eby'obulumi ebyo bibonyoobonyo. Ono omukyala agenda kubonaabonera kasasiro obulamu bwe obusigadde. Mbw'akola nkolerera baana bange, ate obwana bwange bulina okusoma, simanyi biki sisitawe bwamwewolako bwadda mu balenzi bwamuyita Hani. Bannange waliwo ebintu ebikaabya naye nga tookaabe kubanga kati no bikaabya tookaabe, nannyini byo ye tasobola ye nakwekaabira naye nga gwe abiwulira owuliramu n'amaziga ku mutima nga kulukuta ku mwoyo. Kanzire mpulira akatundu akakasembyeyo maama, nziremu nkawulire. Ŋŋende nnyo enjaga, mba mpita bwe nti mukalize genda ku street emukono onywa enjaga oba oli akakoola. Naddamu n'aseka amanyonga naye gasiva. Kati mukudduka bwe nti ne mugamba kale ka ŋŋende nnyo enjaga, mba mpita bwe nti mu kizimbe nzikirira ŋŋende n'ensanga omukyala bamuyita Katono. N'aŋŋamba omanyi munyooma nnyo ebyewalula. N'ensisimuka naye nagenda osisimukanga nnyo nyogoga, ngiyo olutiko n'ebikudde ate nga n'empewo nnyingi. Ekyo kye bayita amaanyi mu maanyi okukyalira ne gakulabula olulabula olusembayo. Mbeera ono omukazi nsiba kiro yagenda okuzukuka ng'ayiye olutiko nga nnyogoga ng'empewo emuyiseemu. Ekitegeeza nti mu kaasi mu buliwo omuzimu gwaliwo nga si munyiivu, mulwadde guzze okulabula ekisembayo. Okitegedde ekisembayo. Bannange obubaka buno nsuubira mwenna bubanyumidde ate mubuwulidde. Banne mpulira njagala obuddiŋŋana. Mukumusanga namusanga nga bw'onaagamba nandaga kala amannyo nga gagiritare nga galinga bw'onaagamba amannyo ga silver nga bw'ogamba amannyo ge bataddeko obuuma nga gonna galinga ga silver. N'asinika bw'ati n'agandagana ŋŋamba oba oyagala tatawo mujje waggulu gye mukalize genda ku street emukono onywa enjaga oba oli akakoola.
naddamu n'aseka amanyonga naye gasiva kati mukudduka bwe nti ne mugamba kale kaŋŋende nnyo enjaga mba mpita bwe nti mu kizimbe nzikirira ŋŋende n'ensanga omukyala bamuyita Katono naŋŋamba omanyi munyooma nnyo ebyewalula n'ensisimuka naye nagenda osisimuka nga nnyo nyogoga ngiyo olutiko n'ebikudde ate nga n'empewo nnyingi. Omukyala n'akugamba omanyi munyooma nnyo ebyewalula bategeeza ki? Kale kankukomye wano sijja nnyo okumalirako biseera byange. Mbeera ono omukyala buli kimu kyonna kyendiko mba nina kitta ngenda ntereza obulamu bwange wabula kenkome wano kubanga waliwo ebirooto ebimu ebinkwasa ennaku nga nenga birooto yennyini tamanyi bya bulijjo birooto katukusabire nenze ne bakundetera ng'otabuse omutwe sikkwatako kuba buli kimu nkitegedde naye tomanyi ddi tomanyi lunaku tomanyi mwezi tomanyi ddi lw'oliggyibwako ttaala tomanyi ddi oba oliba mu kizimbe oba oliba ku mulimu oba oli waludda oba oliba mu kkubo wolitabangukira wonna teryajja kujjanjaba eriba street weewaawo akukuume lisodde neddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.